Minisita Bujingo omutima gw'omuzadde gumuluma aweereza abaana be obubaka. Tosubwaka video mu maasawo byohe bya Baby Gloria Sako ne Shiba Kalungi Bibino. Sheila Gashumba ayanukudde aba Nuupu agona gasingako awo gobolindirira enkwaniriza ku Essie News ujikuoli kansubire nti muli bulungi mujye baliko jona gye mwakedde onako olwaleero okubanga te mujikwasaganya kansubire nti gibatambulira ddala bulungi nnyo. Mukama Katonda ye bali nnyo abankuumidde gwe atana subscribing agenda maaso o subscribing otekeko nako akadde hobere ng'ofuna notifications bulwe nteekayo video empya ate gwe ya subscribing edda tusiimira ddala tojjangu okwalina comment gireke mu comments section video gimpere like ate tweyongereyo. Yo mukyala full figure hona natera tugamba nti kati Museveni mwana we munnange kubanga yasooka natugamba mbu mutabani we ate kati ekyazzeeko yagenze tugamba nti ye kennyini maama wa Museveni kale kinaddako agenda tugamba kirala nenga kisooka ate omwerabireko engeri gye yeewaanyeemu ate awo ndyoke nkwongereyo. Shaila Karo Gashumba enaku zino entalo heziri wakati w'ekibiina kya NUP Sako ne Frank Gashumba n'ekibiina kya NRM emunange bo abanuupu batwaliramu ne Shaila Karo Gashumba mu kuvuma taata we ate ne Shaila bamugattiramu awo. So munange Shaila yavuddeyo n'alyoka bagamba nti ye tayina obudde bwalina bwakukola Sako n'okwenywera champagne ebisigadde tayina budde bwabyo kati mwoba mwogera bityo bamugamba biki ye Shaila atagenda kuba wabudde bwate mwana watu bwatutegeezeza ate ye Shiba Kalungi ku byabaddewo onako olwegulo mukazi wato yavuddeyo n'alyoka atugamba nti waliwo omugagga omu eyabadde ayagala omurepingira mu motoka. Shiba bavuddeyo abantu bangi ne bamugamba nti tayina kusirika omuntu wabanga atuuse okola ekikolwa ekyo ate toyina kumuzibira oyina kumwogera ensi yonna n'emutegeera. Shiba bamugambye ayatule omuntu oyo kwegamba amwogere aleme kusirika kubanga era ne wana musirikirira nga tamwatudde era kigenda sigala nga kimuluma muli so bamugambye nti munange tosirika owandibadde nga ate otubuulira ani eyabadde ayagala okubanga ate akukwatira mu motoka ye ate Bad Black era naye amugambye ekintu kye kimu. Ebyo byo nga tubitadde mabbali wetudakeeru yeno ye Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ono abategeezezza nti munange embeera eri mu Bwakabaka nnungi era Ssaabasajja ateredde entende ku Namulondo alamula Obuganda temweraliikirira era n'amasiro bwato n'atutegeeza nti munange ganaatera okuggwa we gatuuse kati gali ku 90% era omulimu gwo agukwasizza maanyi. Bino munange yabyogedde mu lukiiko lwa Buganda olwatudde olunaku olw'eggulo. Omwogezi wa poliisi y'ebidduka Farida Nampima ono asabye abantu balekeraho okwatanga obutambi bw'abantu abagudde ku akisidenti omuntu ayinza okugwamu obulamu ate nga gw'olimu mu recording abagambe nti ekisinga kyakubatwala mu malwaliro agabali okumpi oba n'okukubira bekikwatako okujja okulaba ng'ate munange babataasa mu bunnambiro okusinga bwe banaabaddako ate ne batandika oba recordinga ng'ate tebali mu kubayamba. Mu mawulire agenda kugetena onako olwaleero omuyimbi wa reggae Jenkins Mukasa ono munange si birungi ku saidi era ng'ono onako olwegulo yafiiriddwa taata we kibinnyo kibi ddala kitalo nnyo katusabe Mukama Katonda ate omwoyo gwe bw'atagulamuza kiseera amumuze mirembe amusonywe na byonna ebyamusobako. Ye ate Baby Gloria ono n'omunange baby waffe ono avuddeyo ate ayina obubaka bwammwe sooka gwe omwewuliire ate nkomawo n'ebya Bujingo. Ndi myaka gya kweyagala byenkola bwe biba bikunyiiza ndaba bulabi bweyongereyo. Ndi myaka gya kweyagala byenkola bwe biba bikunyiiza ndaba bulabi bweyongereyo.
Ya pastalo ya Bujingo hona koregulo na valete de ama uli renga chika mbi wante munango msumbo no ayagala kubanga te adira omwana we omuto asemba yo amutwale avere na ye ene Suzan Makula kubanga ye mwana we obulenzi ye kaika gwaina. So no munange pastalo ya Bujingo na kuzino mkwano guwa omuza denga gumuluma kubanga wavera kuchituti aino oba kabwayo gira neyenga abuweleza direct eri abaana be isako ni pastor Teddy Bujingo. Irango no Sunday wadde yavudona agamba nti munange abaana balekera okubanga tebe yingiza muntalo za bazadde kubanga era je binagwerera abaana bajja kubanga betaga bazadde baabwe basobola okubanga te babayambako mu bintu ebimu era bwato nagamba n'abazadde balekera awo okubanga te bagamba abaana bano okuyingira muntalo zaabwe kugamba ngalinga agamba nti munange abaana be kye bakola kyali kikyamu okubanga te bayingira mu nsonga zaabwe kubanga era je bigwera abe taga naye nga ebya pastor Bujingo byo katulindira ate tulabe wa jebina gwera nza katambingina kubanga ate inkabatera ko bulanga pastor Jessica Kayanje yagambye Teddy tageza na kwata abaana be nabawayo babujinga yokera bicho bakola biki obo mutima gwo muzadde gumuluma gumulume kubanga ne Makula jali amuzalire nenga bebiri ewa Bujingo akatambika nkakulekereko ate gwe kenyino mulize mbigambo bye kamba sibulire wano tusinkane mu video enabereze Abasajja mugane abaana okuyingira mu ntalo zammwe ate n'abakyala mugane abaana okuyingira mu ntalo zammwe. Are we together? Tuli wamu? Kubanga abaana abo babeetaaga. Katonda yatonda lineages. Era bw'osoma Matayo essuula emu onyumirwa gundi nazala gundi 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 Matayo Sulemu gundi nazala gundi gundi yazala gundi babatuuka kuyafune tutumu bamwogera mu ngeri ya njawulo oyo nazala Daudi kabaka Yesi katawo Daudi nazala gundi Sulemani ye Sulemani ne bakunyonyola kuone yakole njawulo era ne baddamu ne batambuza lineji ba mama temulinayo baana batali bammwe abaana bonna bammwe era ba mama abaana mubangambire bataata babwe tibabeera ba anko anko abeera brother wo Mbanjulire Hajati Aisha Kalodo homusomi uweduwa hingona akola kunsonga za maka viza ziganye oyagala kugenda bweru akola kukansolingi hagoba ama jine sako nebintu ebirala bingi gwengoli bweru yagala kufuna butuze na ye biganye akwanguiza ako munsonga ezo gwe amwetaze mukubire ko ku namba Oruzungu mukyalo jukira bulungi anku abazalibwa ne mama wo abatawasa mama wo era ndoozo oluusi ekireeta obuzibu n'olaba abasajja abamu abatalina magezi nga yagadde omwana ne nnyina lwakubanga nnyina w'omwana tamutegeeza nti ono taata wo nkiddemu ekireeta obuzibu abasajja abatalina magezi baagala abaana ne baagala ne bamaama baabwe simply because ba mama bwabata kukunyiza mimwa ntito muyita nga mama akugama muyite nga anko so ne ba mama abali bakwesa abaana obanga omwana ali awo wakana yenga tamanyiddwa bagwo muzaalo basigwa omuzaala nkwegayiridde omwana kati muwe chance okuyita nga mama kubanga naye bwawulira oluyimba lwa mama abuuza mama wange aliwa naye nga ate gwe naye mukimanyi nti gw'omuzaala naye ng'omanyina okwata akaso n'omuga nti k'oli mpita mama kana akaso kalaba obulago bwe n'abeera olusagira ma aunt omwana agenda okuyita mama najjukira nti awaliwo akaso be proud of having children musanyukire okuzaala abaana kirabo kiveri Katonda abantu bangi mu nsi abanoonyeza ddene libula gwe bw'oba omulina
wadde bakukwata bukwasi bakukwata ochaine emyaka 11 kakati oyine emyaka 25 omwana mwenka n'obuwanvu mwana wo sonyuwa omwana actually tomuyingiza mu bintu ebyo naye sonyuwa oliye yakukwata naye okusingira ddala yagala omwana wo ate n'omwana wo tomuwa sitole zitamuzimba tomugamba ogwo ogusajja ogulaba wankwata bukwasi yandibadde taatawo naye yankwata kati bayakwata n'afuuka ki era asigala taatawe kati ebyabakukwata abakukola batya ebyo tonyumya mufube okulabika nti muzimba abaana temubayingiza mu katemba owokubanga babakwata bukwasi tebabalabirira takuwangayo wadde ekikumi takolanga ki mwazaala mwana omwana mukkirize abeere ne taata era abeere ne maama bw'abaakoye bya piikinze piikinze era nyamba omubuulirire omugambe mwana wange eby'abantu abakulu bibeera by'abantu bakulu simanyi yakunyumiziza lutalo lwange ne taatawo naye ebyo byaffe actually tobiyingiranga mukubanga gwe weetaaga omukisa gwa maama n'omukisa gwa taata.